naye ddala bannayuganda muli babi nnyo. Kaakati Asia omaze okumwebakako, omaze okumulya, wabula olw'okuba otidde nti Asia agenda kwogerako mu bantu oswale olw'ekitiibwa kyo n'osalawo n'omuwa obutwa. Bannayuganda mulina emitima emibi. Bw'abanga Asia yali akuswaza, webakako waaki? Bannange, kitalo nnyo. Ekyo nno kyongere okulaga bannayuganda nti abasajja abazaala mu bantu abalinga ba Asia, abantu abo be tulaba ku nguudo, abaana abo be tulaba ku nguudo, babeera bantu ba buvunaanyizibwa. Kuba naawe ali awo teeberezaamu. Asia n'obwo Asia bwe omulimbyerimbye ku lw'okubanga olaba muleese mu kamera, abantu bamuwagala, atandise okunyirira, kati ggwe n'ofuna okusikirizibwa, omulimbyerimbye, omwebaseeko, omaze okumulya, omutabulidde obutwa, obumuwadde. Bannaye bannayuganda muli babi nnyo. Era kanneebaze badokitaz abaasazeewo ne babuulira ensi amazima. Bannange mwebale. Osanga ekyo kijja kuyamba abaana abawala oba n'abakyala bannayuganda ffenna okutandika okumanya nti abantu babi. Asia atavuma muntu. Asia atalina gwabya. Asia atalina gwanyiza. Kikazi kyatuwa kyakyo obutuwa. Bw'obeera ng'omaze okukyebakako, waakiri walivudde mu kitundu? Katugambe ovudde gy'okyebakiddeko ewammwe bwayiise, ovudde ogenze Nakawa, ogenze Makindye, ogenze mu kitundu ekirala. Ne mwebaka ku Balema, mwebaka ku Bamasiikiini, ne mumala okubalya, ate ne mwegaana abaana be mubazaddemu. Kati ono oli yagenze mumuwa butwa olw'okutya okwogera erinnya lye nti gundi yandidde, gundi yanneebaseeko, oba olw'okutya nti ayinza okuba yakifunyisizza olubuto. Stupid. Rest in peace.